Essaza lye Ssese lye limu ku masaza 18 agakola Obwakabaka bwa Buganda, wabula nga lino lye limu ku masaza abiri agasangibwa mu nnyanja ya Nalubaale. Nazijjukira mu 1905 Ssaabasajja ng'afudde mu buwanganguse, si Kabaka Mutesa. Yajja eri waffe ku kizinga e Mukasa, emotoboti zajja ssatu, eyiye, eyakatikkiro n'eya gavana. Essaza lino likolebwa ebizinga 84 nga ku bino ebizinga 67 bye biriko abantu. Ebimu ku bizinga ebisinga obukulu mu ssaza lino kuliko Buggala okuli ekitebe ekikulu ekya disitulikiti y'e Kalangala, ng'ebirala kuliko Bukasa, Bufumira, Serinya, Bubembe, Bunyama n'ebirala. Naye abantu bangi bannanswa nga abasese bennyini, era singa osanga ebibira kale tebyalibadde birere nga bina, abantu basengulwa olw'obulwadde obwo ne batwalibwa. Era bw'ogenda okutunuulira ku lukalu waliyo abantu ab'amaanyi bangi nnyo bitundu byonna eby'eggwanga, nti abasese mu kusenguka kuno basobola okugenda ne basenga eyo gye tuyita ku lukalu. Mu kiseera kino okutuuka ku kizinga Buggala, omuntu ayinza okukozesa emmeeri ey'okumwala ogw'e Nakiwogo mu munisipaali y'Entebbe wabula ng'etambula omulundi gumu gwokka olunaku okuva mu bizinga bya Ssese n'okuddayo, era ng'eno esasulirwa wakati w'omutwalo ogumu n'ogumu ekitundu. Wakati wa Bukakata e Bugoma waliwo feri bbiri, waliwo ebifa ne ebifa. Ezo zitambula emirundi mingi e Kalangala wakati awo. Zibeera emu ebya saidi ye Masaka ziyisiŋŋanya buyisiŋŋanya. Abanajja eggulo limu baddembe okukozesa ebifa Kalangala eva e Nakiwogo okujja e Ssese. Atasobodde kukozesa ntambula eno era ayinza okusomokera e Bukakata ku luguudo lw'e Masaka, nga wano waliwo ebidyeri bibiri ebitambuza abantu n'ebyamaguzi, nga bino byose byakusasulira. Ekizibu ekisinga y'entambula okutuuka ku bizinga ebirala, nga bino ababiriko batambulira mu maato agayitibwa ebinaala. Abaana basobola okubeera mu maato wano nga okuva e Bukakata okujja wano eruku. Bajja kutuula mu maato nga gabonga kugabira wakabungula bantu singa ekiri kiba tekikoze, nga tubawayo akasente n'omutuuka ku mukolo gwa Ssaabasajja. Entambula emmotoka eno tuzirina. Olunaku olw'enkya tujja kutuusaako ebifo ebyobuwangwa ebikulu ebisangibwa Ssese. Kajubitwai Kakironde yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1. Era nga bw'otuuka wano n'otunula bulungi okwetegereza, olabira ddala abantu abazannyi omweso. Come on, cool me.